Talent kwetuli, kitalo nnyo, kitalo ddala, kya Muzei Tokubye. Abasinga obungi gumumanyi nga Muzei Tokubye nnyo. Anaevuli adama Muzei Tokubye nnyo, Muzei wange mbadde nzannya naye obuzannyo, Muzei w'antufudde. Muzei atufuddeko olweggulo lwaleero. Muzei Tokubye nnyo, afudde akawungeezi ak'olunaku olwaleero. Ono, Muzei Tokubye nnyo, abadde ayatiikidde nnyo ku mukutu gwa TikTok okwo. Ngazanye n'omuvubuka eyita Eddy K, Uganda. Bano basangibwa mu disitulikiti y'e Nakaseke mu Bulemeezi eyo ku kyalo ekiyitibwa Kivumu. Muzei Tokubye nnyo ono twamukyalirako okwo gye buvuddeko emabega nga tugenze bakoleka wa interview nga batera okukola mu nkola yaffe ne tugenda era emboozi abagobere mu kutugwaffe guno ogwa gutalent mwagiraba bulungi nnyo nnyini ddala. So Muzei Tokubye nnyo yatugamba ayina emyaka yagisukka 7+. Naye onako olwaleero ennaku z'omwezi 21 obudde bwakawungeza essaawa nga 10:00 Muzei Tokubye nnyo asangiddwa ewaka ewe mu nnyumba ng'asizza omukka ogw'enkomerero. Muzei Tokubye nnyo abadde azanya ne Eddy K. Ayina videos nnyingi ku mukutu gwa TikTok n'abagezi no kyasinga Eddy K. Uganda. Muzei Tokubye nnyo ono bakoze videos nga solo okola video mu wiiki emu n'okubakakadde ka views era abantu bangi abadde bamanyi ku mukutu gwa TikTok. Eddy K asoma. Tik videos zino babadde nga bazikola mu time Eddy K gy'abadde nga azze ewaka eya holiday. So yamutuukirira n'ayogera naye ne bagenda maaso kubanga tebakwasaganya bu video babadde nga abazannya. Olwo ka video ke yakubanga agamba tokubye nnyo abadde akusanya ekigambo tokubye nnyo era abasinga obungi ku mutugwa TikTok ne mumukazaako Muzei Tokubye nnyo. So Muzei Tokubye nnyo wetwogerera kati zembuyaga ezikaza engoye. Programu z'okuzikaza zigenda bazifuluma tujja bbanga tubanyonnyola. Eddy K ono ayina abazaire babiri bazannye nabo. Muzei Tokubye nnyo oluusi ali takyazannya nnyo naye olw'ensonga nti twetagenda okukola interview waliwo omu ku mutabani wa Muzei Tokubye nnyo yava mu mbeera ntabukira Eddy K ng'alowooza nti Eddy K bulwazannya videos ezibeera ku TikTok. Eddy K afuna mwe abalaba mumusasula ssente n'azirya ku Muzei. Eno embeera yamukola mu Muzei waffe ssente mumukolamu ssente bwetyo era omuvubuka ava inamukwata mu bulago nga tulaba bwe tuti faaba mumutaasaako. Era nabanga yakendeza mu kubanga zanya ni video ne Muzei Tokubye nnyo kata ino Muzei mulala gwazanya naye ne Bambi kusaliwa nnyo kwa amaanyi samukama Katonda muzi mmuze mirembe Muzei Tokubye nnyo nabadde fane era nga singo bango lina yengo nyumyamu tayinza kubowa kitegedde ne Muzei Tokubye nnyo zembuyaga ezikaza engoye abadde wa maguru asatu tonono mpimpi aina maguru gabi Katonda ge yamuwa so nga ayongera kuno mu lugo kusatu ogw'obukadde omuggo nga bwabadde omukadde. So nyumba abadali abadde asulawo yekka twatulawo kawooko ne tumukyalirako okwo gye buvuddeko emabega ku kyalo Kivumu kisangibwa Nakaseke Nakaseke Central ewomubaka Alan Mayanja Ssebunya mu Bulemeezi eyo ne kati zembuyaga ezikaza engoye. So Eddy K mu bigambo bibadde bitinitini okubanga ate aina video gyatuweereza nga kungubaga eri Muzei Tokubye nnyo ono. So nze Sonko Muhammad kasoke mbatereyo Eddy K ono mumulabe bulungi nnyo era nga ayogera ku Muzei Tokubye nnyo kyekivide kuva kwa Muzei Tokubye nnyo ebyafaayo bye programs z'okuziika ne programs zetwamukyazaamu kuntumyamu uko naye nze tugenda kubatenga tukoma ono zo programs zaffe zigenda kuba mu kitundu kyaffe ekyokubiri n'ekyokusatu masuko rutimbe nze Sonko Muhammad. Mubiseera bye byeddembe Muzei otera kukola biki? Kiki ositera okukola mubiseera bye byeddembe? Kwebaka. Bw'omala okwebaka kuba okwebaka kwateekwa buli kiro. Ate omala okwebaka ng'ofuka ng'osimuka ng'ofuka. Abalala. Waliwo abatutwala amaloboozi. Okalabye akaana. Kaka kute kamera okalabye akaana. Kaddala. Zen kazaala. N'olwekyo obanga sigwa kazaala. Kwakuba kodi ekiro kusaa mukaga ne. Mugogo gukyasobola. Bana abatulaba amannya ganze Eddy K Uganda abadde azannya ne Muzei Tokubye nnyo ag'obuzaala amanyiddwa nga Muzei Ssempala
atufuddeko onako olwaleero. Adabeera mu Nakaseke, kitundu bakiyita Kivumu, district ye Nakaseke. Atufuddeko olweggulo olwaleero. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Mbadde maze ennaku nga bbiri nga simulabako. Kyayika obulwadde mufunziriza n'atufaako. Atugenzeeko. Kibi nnyo. Muzei wummula mirembe. Kuba Muzei yadde omuntu omulungi. Muzei yadde omuntu awuliriza. Muzei yadde omuntu ayagaliza, ayagala abaana. Kuba nawe namutuuka yamugamba Muzei tuzannye mu TikTok. Teyankaluubiriza n'angamba yi tewali buzibu. So netuzannya ka TikTok ne kakuba. Muzei wange anumye nnyo, kyenyinza okubagamba. Muzei anumye nnyo, Muzei Tokubye nnyo. Akubye obuvidiyo bungi, buhiti bungi okwo ku TikTok. Ola bannaye, n'ebyokwogera nina bitono baganda bange. Kuba Muzei wange ambeereddewo, adde wa mutima mulungi, adde eyisa bulungi mu bantu. Mwine Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune. Ate era naawe ateekateeka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka mpaka ku kisaawe. Kati nno mwanattu tuddemu okumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0-7-0-6-7-7 794 729 oba 0-7-8-2-5-15.